Azezimu nebaza abantu baliko Hands Pro Agamba kwali okuva e Bunyoro Santos Kerry naye kwali mwebalire ddala kubanga ate mulaba abahancaster ne tutu Trevor abaana abo banene mu government ne babeerako ku round about 24/7 mwebali kubanga ate mutulaba live ne ku TV ewaka atubeebaliza ddala wabula embozi zona bagambye leero tulina nyingi twaguddeko ku Clever J muyite mwami Jesus this nigga yasalawo bambi okubanga alokoka kino tekiba kyakusekerwa it's always good actually love God it feels good to hear someone brag about God it feels good okulaba omuntu nga ayagala Katonda and that is Clever J for you omwana ono we yalokoka ebintu bye byakyukira ddala era buli bwayogera bwat woyogera ebigambo bibiri nga gamba Jesus cares run to Jesus abamu twasoka ne tugamba obaali malala obaali mukulimba kumbe byali bya ddala atumutuukiridde ku nsonga za posters ezitambula zabadde tanayogerako nga gamba ensonga zino mbadde nzisiriikiridde zituukireko ddala wali ewa mami mami azogereko n'atugamba nti yawa mami message eyokuba nti yali agala mugamba nti batabani bo bampostinze nnyo kisuse atunyonyodde nti bampostingako e Masaka ne bamuteekako simanyira akaayi ne bamuteekako simanyira gy'atamanyi naye ng'agamba gano gaali maanyi gaani ga palaso ne kamiri ndo zongeri jali muganda wabwe nebagamba nga ssente za chika hii katutekeyo muganda wa fe tulangire oku show za fe nengamba but would really actually kamiri yonkwa deka le Clever J wa bantuba mwagala wacha wapostingo mtu nga tumugambie tetuaga de kusala guwaka wala nga tetuuliriza guwaka lenzi netunonya ku Clever J atunyonyole dane bintu bino wazabi ogeda ye mulugunya bitufu oba just bili mungu kutuwa bantu na oba tandika uwadiza wenawe kawe ulirire reaction jatu wade kusonga za poste zigambi wanti azivera ko wabula temu show zizino abayaye tebamulabako ne bagamba batufeze oba something is actually going on sija kuogera binji katulabe Clever J alright Clever J ugambo uti baba ndikiria nyo ndikiria tukusanze muli hustles yes ebo ina show anze mtambulira mu show mtambulira mu show nti baba mpadde show lero mpadde encha tebinda kukola rehearsal so the time I have nga I can make a rehearsal mbanja na perfecting it to improve in the nyomu mu bintu bya uma atenga nawo wandiraza omukwembeze lwaki to byetani binyo byanta mamu katono olwensonga senga byali bituukirivu okay. Sindi bali bamukyusiza ki kichotegeza kitegera ne saha bajja mukyusa kati nze abaana b'enkyukakyuka nga bakulira mu nkyukakyuka nga biggwera mu nkyukakyuka njagala nnyo ekibeerawo permanent nga Yesu waina kyekuyamba mu bulamu era ogiman wuma njiwulira nempulira njiwulira n'ebyo bakola byekitegeera nze nga nze twafuna obuzibu nti music yali mitima gy'abayimbi bangi ne mu gy'abantu bangi naye atukunganya okubanga twogera eddoboozi erimu oyo bo bukyali buzibu wuma njiwulira n'abakulembeze mbawulira nga babakyusa na yesi manyi bakola kuchero na zikola kuchero lichi mulemye lichi chavalita kola tebabiteka mbantu so tina kusigara nga tulinda kula bobi bakola tunatege la jengi hili ujawe mimi mjana inchi atege leja yu pia resi eja superstar na jingi lao superstar weja ingi lao nebande kama superstar nebagana nebako ebine bilala kajipuli la uma umi bande musini katilimu kingi saha bebe kuri ya wagira saha abalaba wagira sindi Neba bachusa bakoze chichechi baddewo kubanga bamujawo fe tutumeshi tokwe chibachi te chicha samatoke tuchijawo tuteka wo chile chilala kachitegeza superstars wajisigala muweka ndi muwogu superstars ndi muze kana Yesu wange ekibi kyayo kiririnda ekiri muguru fronti bana basajja bakutimba kuipande bakulu boka million ne pala satenga tochimanyi kwa how is that era tutangaze sivele tu kubanze kama kenyi nze nchogera nze gubatimba Nabula kino nkyogeddeko eri abafanzi bange nga ntuma eddoboozi lino mitima gyabwe kubanze sobola liteeka ku poliisi tetegera bya music tulina giteekayo nga tugatuze mu kifo mugye mutuwa obukuumi naye wano ebya music waffe eddoboozi tuliroopa mu bawagizi baffe ntuliroopa mu baganda baffe neewa Yesu ne lituuka aha ekindeese mu kamera kwe kugamba muganda wange palaso toyino na mukwano gwange naawe ne bapromota abategeka baganda bange bakolere bulungi era mubatimbe bulungi ne bamuneetaaga gye ndi eri ebuloba MP Jesus manager wange osoke bakukubire MP Jesus manager wange okay. Bobo neetaaga jangu omulabe nga nange bwe nkola nga ngenda olaba nga balamu aneetaaga manager wange adduka misina n'agende wa balamu ya kainawe duko jo nga papa kino ABCD nga so kipande bakiteeka ku posta nga tebakunyeze ya tenga shows iwezeeko kalisi zobananga luka abali bantimbye
ewaine Masaka mundeyo bali bantimbye baina shozi bantimbye ziwerako zilinga mukaka lwaki te wabasinkanye mu buntu ngabo oluganda brotherhood ne mwogera nakubye ko message wa mami nga ne mugamba jala tubeke ensonga tetuogera ne nga ngampulira nacho nambia lechijia kuwa nilashu jivantu toko kukuwa ni palaso nga bajiranga dana enji kuwa mulo neno za chivachi kuwa kuwa nchwa mtuwa na isa chinji mulo chichi mutima mumoyo matawalika sente mumoyo mtuwa soo loku jana wanji ya wajane baga wakilifa jempa ya chifuru ni namo obuzi vya ntugia ntuchimaliriza okay. Niwa yone uvu mpa chifuru nga chawele ya mafuta goi ino gasasuro kuwa nge Ukraine balu wana nga mafuta goi ino gasasuro za chitia Achiko sisa kubanga bontimbe Masaka nga promota badajyo kuntwele Masaka walaba nga wantimbe mbasifu na mulimo olobonzi se mukama abayi nagwa ite demonga we Masaka tenga jotimbe nga ali katijuzi bali bana bali batulanga bananga mu kitundu nga inga wali abagalo kuntu alalirwa mwanja naye ate ne basanga yo posta nga era batadde yo posta keva je kwali promota batukira ndo wayo gena kujja tukulaka ku posta nga ili posta yetu jimanya ate promota atagalo tuwa mulimu kache vitu tawanya mche chitwese mauli ye wano tubeke stanga insonga jitu tumeri mikwano jafe ne baganda abafe Okay. Loko olwale do welte olutambude ndine baganda bange tutu kutumide wale kubanga ate uli mkanda ango wetabo you know we have a bestie go gamba mnange ndi wano na janga duka iyo gamba dala tutu webali le dala kubeda waluganda musufu kasta webali kubanga ate agala nyo program roundabout na buli muntu mwebali kuteka mumanyi mwebali kutufu ulache tuli mwebali kutuwa agala bataholics I can mention like you people mba agala nyo njogete na wakazu I can mention you people I love you so much I love you firstborn I love you Hilda I love you Pamela All of you, abamu sobasi sobola kubanga ata manyanga malayo, but you know yourselves, firstborn, mwebali kubanga ate mumbere dangawo, mumbere yuna. Wabulo nako lwalero tugudeko kudiju.